Eno ye, Open Up Television. Enjoy the uniqueness. Okutambula kusokila mitendera. Mubamu okutula, batuyimbira tengerere, awunu netusimbule ebigere. Stand and hope, eriyo yakwamidde mbulamu. Obulamu babwa kuwanirira. Togana kuyamba oyo ali mu buzibu, newankubadde nga si wa luganda lwo. Tola ekitono ky'osobola, okiwa oyo atalina, naye asobola okutambula. Kiki ekyatuuka mu bulamu bwo? Walwala akawuka ab'enganda ne bakukyawa? Wafuna akabenje n'otayambibwa, nga neyakukoona yalemwa okugulira emigo kw'otambulira? Wakabasanyizibwaga omwana ow'obuwala? Ab'enganda zo ne bakuziba obumu olw'obusente obwabaweebwa oyo yakikutuusaako? Ettaka lyo baali kutwalako mu butali bumativu oluvannyuma lw'okuzaala omwana aliko obulemu. Omwami yakuddukako n'omwana n'amwegaana. Stand and hope. Wanoko, Open Up TV, nangu Omumbejja Kileya. Tugenda kuyimirira nawe, osobolo kuyambiwa. Buli lwakuna, sawa emu, mpaka sawa bidi. Tosubwa. Eno ye, Open Up Television. Enjoy the uniqueness.